Gavumenti olunako olwaleero eyongedde ku nteekateeka endala ez'okujja abantu baayo mu bwavu. Wabulanga ku mulundi guno, essira eritadde ku bakyala abali mu bwetaavu nga bagenda kuweebwa ensimbi ze banazzangayo nga tekuli magoba. Olwaleero tutandise pulogulaamu enkulu ejja kuyamba abakyala kulaba nti bayingira mu bizinesi mu bungi, ate tutaddeko billions 5.3 shillings omwaka guno gutandika mu July this year. Ssaabaminisita wa Uganda Dr. Ruhakana Rugunda bw'abadde ayanja enteekateeka eno ku ssengejjero lya gavumenti ery'amawulire mu Kampala, ategeezezza ng'enteekateeka eno bw'ejja okuganyula abakyala mu ggwanga lyonna wadde nga basoose kulondobwa mu bitundu bimu na bimu. Ate pulogulaamu ejja kugenda maaso, gavumenti ejja kuteekamu essente endala kulaba nti abakyala bayingira mu bizinesi, bayamba eggwanga kulaba nti eddoboozi ly'abakyala liwulika mu bizinesi. Wadde ng'ennaku ebulambale, akalulu ka bonna katuuke ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi guno, ssaabaminisita asambazza ebiyinza okulowoozebwa nti enteekateeka eno ezzerwa akalulu. Ekibuuzo kikulu, pulogulaamu eno Pulezidenti Museveni yagyogerako ekabaale ku Women's Day 8th March 2015. So emaze ebbanga gavumenti giteekateekako, ate cabinet last week yalabyeko decision. So program emaze ebbanga. Ye yaliko minisita w'ebyensimbi Honorable Maria Kiwanuka ategeezezza ng'abakyala bwe batagenda kuwaayo omusingo okufuna ensimbi zino wabula ng'ebibiina byabwe bye bijja okukola ng'obukuumi. Buli group nga tennafuna ssente ejja kusooka kusomesebwa mu bookkeeping, engeri gy'okuzikwatamu, engeri gy'okuziwanulamu, engeri gy'okuzikozesaamu n'ez'okukizzaawo mu gurupu nga temunaakuzizzaayo mu fund. Ku ludda olulala, ssaabaminisita asambazza ebyo ebiyitiŋŋana nti gavumenti erina ebigendererwa by'okuyingiza abagwira okulonda mu kalulu akajja. Tulina voters abamala mu Uganda, tetwagala voters kuva mu nsi ez'ebweru. Naye we remain Pan-Africans. Uganda remains open to the African people, but not as voters. Okay? Voting abana Uganda boka. Ate ku kyabavubuka abatuntuzibwa ebweru w'eggwanga, ssaabaminisita ategeezezza nga gavumenti bw'eri mu kukola obutaweera okulaba ng'abantu bano bafuna okuyambibwa. Wadde ng'abamu balowooza nti enteekateeka gavumenti z'ebadde ng'ejja nazo zizzenga zigwa, ye Ruhakana Rugunda akiwakanya ng'agamba nti enteekateeka ng'ey'okuwola abavubuka bo bamativu nti baatuuka ku buwanguzi. Enteekateeka eno egenda kusooka kuganyula abakyala mu zi disitulikiti 2 naye nga yaakubuna mu ndala eziri mu 12 wonna mu ggwanga, ng'egenda kukulemberwa Minisitule y'abakozi n'ekikula ky'abantu. Andrew Kagwa, WBS TV, ku Media Center wano mu Kampala.